Tuwala msiza kawali wa favalu njawe kumidikuakaruchi midi ya Uganda. Tuli mumbera ya corona. Yitambu za mpake na yovu lienze wa Haji Naduli. Aba singa obu nji muma nyinga politician. Na ya te alina qualification zinyinji. Ngane yovu msa u mweri. Ere chitule soro alire uwe. So wolo kogera kunsonga ya maru alionegi muzikirize. Nzijeko maski. Kubanga andi mugemeru wakuba simanyo banange bange mesa mazi oba dagala haji sabuza kubala bya faba tulaba so uloko yongene program ya fiona kula lero akarechi media yes bana akarechi media banange mwenyini abatulaba eranga mutuulira wano wetuli ne gweruwe gwanga nno mbaniriza njera ngambala musa tino wakubadde nga katonda atodda abamu ku ffe ne bagenda naye ffe abakyali abalamu katwebaze olw'okuba akyatulekedde obulamu buno tukole ebyo ebitunakwasa ate abalala ensi etambule kano n'olwekyo njagala bwetubanga twogera ebigambo bino nti sembe bagamba bulijjo nti mbeera wano nga ndi mu class esinga obunene mu classes zetulina enene ekiriko kubanga eri mbantu nga bibiri nadalanga ku ezo ma universities kubanga oli awabuwiri lecture nabaga ndi mugende mbikuleyo ku kitabo gundi page gundi chapter gundi page gundi okutuka ku page gundi natambula n'agenda niye yange ekwata mukadde kano olwekyo tulina ogizimbira n'ogituuzaawo kano n'olwekyo nno katwebaze Katonda olwa science ono ateekeddwamu naye nga obuzibu mbuulidde nti tuzze kubaganya birowoozo ku ndwadde eno namuzisa eyatujjira mbanakarichi media mbatumiddeko yonna gye musinziira okutulaba mwebale kwagala mukutugwaffe musubscribinge ku Akarichi Media mulikinge mukomentinge ku video zaffe bobo na ekibuzo kyagala okubuuza obuuza bobo ino mukuru guteka ku mukutu gwa fego yagala okwebuuzaako nakyo sobolo kiwandika kuba tuba tusobola mukutuusaako leero tuze wa Dr. Haji Naduli asobola okutubuulira ku nsonga ya corona oba ekirwadde kya COVID-19 kubanga kati we bituuse mu Uganda tetumanyi oba COVID-19 kirwadde oba kifuuse business ya byanfuna nadala ku side ya marwaliro Haji, songa sinzo tulumye omuntu okutukeze uwo olwaleero ya nsonga ya bisale mu malwaliro. Sawe no bagamba malwaliro agasinga nti sente zitandikirwako ensaamusaamu okukwatira ku muntu nga wa COVID-19 obukadde busatu mu malwaliro gano buli lunaku omulwadde olwamala mu ddwaliro. Haji, olowooza bannayuganda balina kapasite esobola okusasula ebisale by'eddwaliro ebyo. Bobago kyenyeza nokitegeera abatugamenti tu abantu bakyalwana okubanga afuna dole emu olunaku kuba kubanga eggwanga liimu senyo okugenda waggulu kaakati miliyoni esatu obo onoozijja mu dola meka era bameka abayinza okuzifuna kubanga n'akalwadde bekaba katulumba tekalonda mbalina Yes. Kwa katambula randomly nga kano unyamuntu wali kano n'olwekyo nno owe butemu bwennyini owe ekisawo obuzuuseewo era gavumenti beyina okuyimukiramu ekwata abantu abo beggalire ne license zaabwe bazipemu certificate zaabwe zibasomerera bazikansolinga si basawo Haji, edwaliro lisinzira kuki okusala ebisale ku kirwadde? Edwaliro kwe lisinzira ekifo B obujjanjabi C mu bujjanjabi omu ebika by'eddagala ebigenda okuleetebwa D obusobozi n'obukugu bw'abo abakolamu obirabe ebyo byonna byonna obisasulira bw'abanga awa asasula ebyo abibala n'akateeka wali n'addayo n'abala eddagala n'aliteeka wali
nabalo obudde bwe nabuteeka wali naye ate ebyo na tikibwa kugamba kubikola excessively kubanga ate ojja kubulako gojjanjaba bwonooba nabyo nga kati tiri mu ddwaliro lyalinyeeyo gwate onooba oganyuddwamuki tuwa waganyulwa kale n'olwekyo nno ate mu bintu byonna ebisembayo okuba ebyalayisi ddagala kituufu kubanga ekyo kikwata ku bulamu bwolagajjalira obulamu buli omu oba omusse tetujja kubeerawo tewali kyobulaba nga tulaba amalwaliro abiri nti the side ya gavumenti ne side ya bannansi kubanga tuli mu nkola ya privatization tuvuganyagana gavumenti ekola n'abantu bagiraki bakola haji ebize bibulikana oba okutambulira ku mitimba gya social media mosso ne ku mativi agasinga nti waliyo amalwaliro agamu naddala ogabwannanyini nti bw'otwalayo omulwaddewo n'olemerwa okusasula ebisale by'eddwaliro bakozewo ka department ngako kakola ku byapa by'amataka gwegwe n'omulwaddewo n'omutwalayo nga tolina ssente wapa ofailinga okusasula okwata ekyapa ky'ekyettaka n'okiteekayo bo ne bakolera ku mulwaddewo ekyapa oba okibaliridde otya bwoyita ekyapa nyinza okuba na akaapa nga kapoloti ataano ku kikumi gwa ataano ku kikumi oyinza ozigula obukadde obutaano bonna olowooza basula mu Kampala mu sababu zezekibuga awo ebintu ebigulwa kaasi n'owekyannamukaako kimugambe kale nno ebyo byonna obwo bufere obwogerengetanya okubba abantu ekiteekeddwa okunula kale gavumenti zekinjigamba n'okusingira ddala minisita akwatwako ku byobulamu bw'abantu kyaba asookerako kwe kutunuulira obujjanja by'abantu gye babujja haji ku kirwadde nga kino abantu omuntu sekinnomu yateekeddwa okusasula ebisale by'eddwaliro oba gyo nga gavumenti yeteekeddwa okuyamba ku bantu nga kino ekiwa yo omulimu gwa gavumenti weeguli era n'amasomero amalwaliro weegali yo engeri gyekuba akapapula kalifu kamubwe kati n'okasosolira ku musolo gwa bukadde asatu bwoyingiza wano mu Uganda lwaki twajjanjaba abantu bano yekeera nkya neekuŋŋaanya essente kwezo zeekuŋŋaanya kwebejja ejjanjaba abantu bano abamu bagamba nti gavumenti yaffe okusinga eri mu mabanja bage ssente ze bajja mu musolo bagezaako kukiryalinga mabanja gagwajja gatya nalani nabyo batulaga mabanja bwe gajja gajja gatya bwelongana mu bbanka nga owewola olya haji munauganda waali atabuddwa ku kirwadde kya korona ekya covid-19 kino nga saawa eno kati abantu bakozesa oba nkugambe habo the just steam bafuna ebidodo ne steaminga naye haji tola abantu ate nno habo ezo kyozoogerako nabali abazungu eddagala lye batuleetera nalyo eriri habalistic balijja mu miti era njagala nkulage ebimuli byange obirabe ebyo akamuli kali akapapulo n'akakeeru bwe buvumula sukaali naye ng'ate abazungu babuleeta terimu tikimuli kye baleeta wano nga si susi ya ddagala bw'aba sukaali akutawaanya genda ng'onogako obukoola ng'ofumba oteeka mutampeko ng'ofungunya sukaali tojja mulabako era gwe buli omala okunywa ng'ogenda kugira ki kukukebera kulaba osigadde na pasentegi ki ate oleme kumalamu mu mubiri kukufa nga ate sukaali yenna omugyemu agwe yagwemu era ofeintinga ebyo byebituleete wa haji nadduli ndowooza mwongedde okakasa nti kale nonoolwekyo boogerako habo saagala okiminimaizinge tukiminimaizinge nohaji si kukiminimaizinga naye omuntu kati bwawulemu olusujjasujja olw'okutya ebisale by'eddwaliro agenda n'afuna habo we nestiimi ate nga kyenjagala nkulage mu ddagala lino ery'emiddo gye tufumba ne tunywa okiraba teri likola overdose wa habo taliko overdose wa ni wa
senga tufanga ne kugwa bafumbe bombo tunye bombo tunya kino tunya miranda tunya kichi ha ni scientist ayaja nabagamati bine bichiki tema bwe bichi atuma butemi ngako kyo kitofu asoloza nakwata kino nakwata nafumba nafumba nanywa nanywa nakati ena tuya nyenda suze bulungi eyo tibirike ebyo kulira haji nze gutunulide wano olwa leero ndi scientific era researcher akyasoose okukola eddagala ly'empiso nagitandika nkaaga mu mwenda research yeyo mwaka gwa nkaaga mu mwenda mi negitambuza neera nga abantu mu kukola ekyo dubaga ngova hey, ngogo ogene mulago ne bagati olade bwenkaka tubita bajundisi. No no mulago musa ona kusindika tigende rubaga jibapumulekaka. Ee! Boba bategerewe batyogulira dagale yee mune mulategerewe kuligula. Yes. Ninga ba bayina special drug. Baji ku baji teka okuma dwaliro lyabwe. Okay. Equator was an old Italy, which I know was there. One, now go to the one which is sitting here. Nanga in the Mazda got on your horses. In what is your name? The Lord Dacia Gaita, Wanga, what you call Yago? Put it a hand, put it. Carol Brad de Bona Soko, whom would get Dagara? Brad de Buen Kaka, go let home Sujo Guachi and for your favor? Yes. A master and Gafuka Gachi and you? No fear of appetite. No korotia mpuya neyo no musulo kubagwa yero bonna byonna byo chikubamu ani okikujja chakyo omusajjo gusoko kufuka gwa yero nawe nabo tuna muchiba tu wanunga bwana bwo bonyeka ko bwali waba wa chevu okay ne nsubulo kutabula ebikola ebitakka wansi wa 15 nofune dagali enka nefune dagali enka kugero kumujaja bila chwe basi seses chwe kakati nengena nga nanda ngenda nyongerako didine lisigala nenga kweli kuoyongera kuozimbira kubanga buli kalwadde kale to musujja musujja si bulwadde nchuka chuka ya mbiri okay to buje tumanyi ti bo wulira mu musujja oyize no kumira mpeke jogendo kumira nga si yago nenga ombiri gwe gwe kanze nenga toli mu naba sinense yu nekuletere ekyo gulo tali ko kweka kempeke nainga mumazima toli mulu. Changa toli mulu wa musujja. Kakati ka kuchi okulabirako. Oyinza okufuna akagere wana aka industry. Ne kajja ke kiwundu. Yes. Nainga tonda bakitegeera ensalike yaze. Osoka kuulira nsanja abavu wano. Kitufu. Entonya nje babwe kuluma. Ogoro kulanga ouli o favori singo ndo musujja kukuluma. Eno nsanja babwe no ndede no musujja. Gwa malaria. Gwachi. Gwa typhoid. Kali olufu mwa kawundu kano kateka kedagala. Nga bino yonna bigira. Nga spark eneta. Ngoterera. Kali nolwechi no chokola banti bojozi mbira kuli. Buli kikechi ogendo okyongerako. Kino kigenda nga mwechiri percentage eyo jeri na yenge erindirira kyo. Nga gendo ogendo kukakana. Nga neka botongo tulwanaganye naye. Wandisebo. Wanu nyina wanu weru wanu. Omu pasta wange, tata gala genda mbino, bibiri babiri omukyala amwasizza, bamaze emyaka esatu, tazala abali bakadde bamugamba nti oyo mugobe. Olunaku lwatu kyakolagana n'abasolompas. Najja, bwajja n'agamba, ne mugamba nti nno nkubuulire, kiye. Olubulwadde bwa siriimu nga bwe buliwo ne mugamba nti siriimu munafu okusinga syphilis naye ekitta ekyo nti ona siriimu ng'ali ebitundu 25% ate nga syphilis ali ebitundu 45% okay. Kubanga eri an inborn disease. Ava mugwe. Hey, nava mugwe. Naingira mwana, naingira muzukuru, naingira ne muzukuru. Yes. Eneche baba kubuza nti wamwe.
walieba deyo omuntu alwala kaboto etotegana kubuza gwetabula dagalo li mutere teriata mulina tuleba bana abana abazalibwa bwe mitwe jigeze kaboto ngo yage target ebyo bana be mitwe minene bwe jigeze jizimuruka lokati yo omukazi omwana oli amuzala ati a begugene ebweru gubanga gwafuna omugati gwafuna ekizimburukusa neguzimburukuka Negu ogendo gwe wango mugati gwa kilo nenga tuiza kaka santi kile gwe rumu eh dikilo yengano kakati echo taboto ngoyo akula mwe buto ata oganza majigo nena agajira chi nagatta obana agongobaza muza arabantu nga bigenye genya bali deformatory ba siti siba siba telebu nze bulijjo no mbadde nga ndaba abaana bwe batyo nga ndowooza nti oba kiva kumuzadde butamubika bulungi kawuka kabi era njagala nkulage wano tulina abaganda bafe abaavuye Burundi ababirigi tebajjanjaba bantu bafe niri ewaabwe songa wano abangereza bajjanjaba nnyo kabotongo nnyo era kyobula banga batendereza nnyo nti omulembe gwa Dawudi kyagwago gwagumba wala ate omulembe omuteesa ne guzaala kaakati abo abaali bazaaliddwa nga bakitaabwe bajjanjabiddwa nnyo kabootongo okuzaala ne kulinnya nga bwolaba wano mutebe ni bwe yaleeta okugema polio polio naagira ki naakendeera era kati naawe okutambula obutambuzi okusanga omwana owa polio it takes time kakizibu okategeera namugamba nti nze nkuwadde empiso kumi nezi kukolindirira tulabe nasooka kumukuba empiso ttaano naye nga kugamba nga buli wiiki bojja ne bafuna okusoka nga taati mutambula mugende mulabere omusawo wammwe awo ojja kumutwalira akacupa kano gwogenda ngaanuunamu ngaakukuba empiso oyo nawe ositula eddagala lyongolizayo mu drowa kuma abantu abalungi eddagala gwe waliko lya hajja lyeryo kaakati ne kivaawo ogenda okukakana ngaawonye bawonye bazadde n'abaana hajja ngenda kuleetera abalwadde kaakati ekiddako ekyokubiri era musajja yali luweera awo nga mutabani we gwe yazaala amudduguba yenkana bwati naye ng'ate amuddako atuuse okugenda okusoma nogamba ti nakalanga kiki naye nga mwerunga olupapula yenna nemugamba ti ye bwebanga kyekyo kyenkoze diagnosis kyekyo ojja kiraba naye nga ekyamuleetesa si bweru buno yayina ebbwanga limulemeddeko liganya okuwona ku mwana batambudde balwalira naye yagenda ogenda okulaba nga ligenda likala ligenda likala otandise omuwa treatment be yawona yagenda okumuzza nga sikyamutegeera kubanga omwana yali azzeyo ku kkala ye baka tunomalize naye nga muddugavu negati yono tiye kaakati no ekyo kikulaga naye nga eddagala lyentawula lyenkola lyaki lya habo kwegatta naliri kano kyembudde nkugamba nti nabino babadde ngaobirabye bwe twagenda mu nsiko byo bibadde nkubikuwuliza mbivudde waggulu nga kukoleza kliniki yange yali wano nga tuvuddeyo mu nsiko bwe tutuuka mu nsiko supply of drugs nekendeera nensaba abakulu b'olutalo tizenyinayo system mbadde ntambudde nayo okuva mwaka gw'enkaaga mu omwenda okutuusa olwaleero mu gy'ekinaana era gye nali nsomesa nga nze ntambula busomesa bwange neddagala lyange ntambula nalyo ng'ogenda obasomesa n'okubajjanjaba nebaga ti mumpe omukisa mpanaapa omukisa jagenda ndikole ngireete tuleme kufiira wano noga nti genda bwe bali balowooza nti ngenda kuleeta lya bikoola naleeta lya mpiso lya mpiso naye tugenza okuva mu 95 okuva mu nsiko ng'akawuka ketwasanga kono ketwatanabakumanya kekasiriimu kubanga kadivelopinga tuli mu nsiko
okaraba neyanga zonna era nabana ne bibirala byote bya kizibu nga wamale wamalo bino kale dagala ni okuja kono siri mwe mwasange ngo twatanga nga tulina kumuno njeza ko kumulaba ati batugambye baba misambwa jiba Tanzania eh obulira haji obiraba nenzi jaja baba na ondie bi yali yishudde kabotongo ne tufuna amabwa bichi kubanga bodu omusairo gukendera ebwo bikulya teri wona baga itangana bidomola ngachi jaje ebwo yenkane kibatu kino esades ngaba akodaga nkovu ira twa rwanda gana konani nga tuli mukubagana ebirowoozo neyo kakati jendo tafiri nakati edekala mu China bali ne mugamba ati China simanyi bwefaanana na yenze nkolera wano njagala nkulaga nti enkuba etonya amazzi agatonya ku muddo ogwo ku mmere eyo ku miti egyo geegamu genywa mwago mugira mwagalimu obutwa begamala gatuka ku ttaka carbon dioxide agiddemu asigala mu ttaka akyuka ki kakati nendagala bw'oyonga ebombo kati bona oliyenga nafa era kati kitwali emyaka abiri nga tuli mukwekwekenenya mu laboratory tunoonya okulaba omusujja gunaava muka gutyobona ogunyona olwala onofa bajajjafe balinywa nga tebaafa baali badde baggwawo dda abatuusa abaana nga baagala kuliwera abaana ne bagamba nti oyo yajja omu n'abaana batalina n'omugo yaleeta ti fe abajja okufiira wano tusigale mu lukoola fe booba ojjanjaba olw'okuvumula endwadde ezo zonna bezo ne balituuma erinnya twalina bomu mines zibatega mu nguudo emmotoka ne zizikuba zaali ziva Libya bezagwawo abaana abo abaasoma explosives emakerere ne mu colleges endala baatandika okukola mines ezo nga baziteeka mu budomola kubanga bo tetwalina budomola twalina bugalani bagibagira mu kagalani bateekamu ebibomu amisumaali ebibokisi ebibomu ebyagaana okubwatuka nga basiba kuli ng'abeera ng'eri agatta bugasi waya ku battery nejekoleza kino ngebekuba emmotoka waliola kumotoka ya Scania gikuba n'obulako ne mundu gyokyagingako kale zibatumanga fagasi kakati bagenda okutaninga erinnya lya fagasi eri balize ku ddagala lino kubanga nga buli kalwadde akakuyingira mu mubiri bw'oyingizaamu akayisooko akafagasi fagasi nako kagenda buki era teri mujasi mukadde enda gwetubadde naye 81 to 85 atamanyi fagasi era atayingirwa fagasi mubiri naye olabaka alina obulemu obulemu buli gwolaba sasi lyeryamulemaza so si ddagala haji ka fagasi wakomaddi okakola kuba kati twandika etaze mu biseera bino kuba abanayuganda kakati betwagenda tuvaayo na sipula eddagala eryo era muzeeyo yonga amaze okulagira abawaago nti munoonye munoonyereze mu ddagala ly'emiti tulabe ekyokunajjamu kyetunaavumula oli naneetikka naga ndi katukutwale mulago no katukutwale Makerere Professor Hamia yakola ku kunoonyereza okw'ebintu ebyo nenkola sisi ebikumi bibiri nembimutwalira akandi bw'atuuka kyabaga nti ebyuma byaffe tebinnaba kujja kutuuka baabiragiriza naye kankulaleke wa Professor Hami gundi sababi yali wano ku kisaminti nga ye wa musaayi maakabeera musaayi kukisaminti wane nasana kisaminti wane kamwokya kakati nentwalayo ye yampakkaliza ati akatonda aga nti eddagala lino tubadde tulagiriza eddagala mu Amerika nga litta akawuka kano bekali ekiwundu kiwunya nnyo era kisajjuka ne tukayita ka proteinous naye ate kano dino dikatera tu complete ash ono oyina esamba z'emiti zenkana ti ate ndaziri wanzenyene sente ti ebbaluwa gye tujja okkuwa yejja okkusobozesa okukola ebyo nga ti kale
Nila ganti mpaa mwemi yezi mkaga. Nkola gani nabe Canada, nabe India, nebu Ungereza, abu tukola gani mwetu butambula. Mpaka gea fetikali. Ugwali mwaka guachina na mwanana. Nekolo kula nita hatu siza kufwa. Ngani ripota taji mpanga. Nyinga ate ayombagana n'abasawube banne bamuka ati goli wa musayi tojjanjaba ngabazo kati avumula sirimu kakati ate gwe ebyokujjanjaba wabitandika ddi kumbe nga yayi n'ekyamaki nayi n'ekyamaki bikyalema n'esitula eddagala lyerimu nendi wa muganda wange Dr. yali abeera bombo wano Lwanga ni muganda omujali maje nga musawo ni mufalire sese bikumi bibiri era ni munyonyole nsi wagayemu nkiri tabuli kalwadde konna akakadde akali mu mubiri ne mukano tiye oyongera mukano ogatta mukano tikale bengendo okumusisinkaga n'agamba nti bwe nagenda okutunuulira ng'endwadde zino ezirina eddagala erya bulijjo simala biseera kuzinoonyerezaako yeye asisinkaga n'omukyala yali alwadde n'abaana nga abuliidinga naye nga kozi ya kansa nekyaddirira ku ekyo n'agamba nti nagenda okutunulira bwe namujjanjaba nga buwandagira n'afuna stoppage ya bleeding kaakati n'agwaga wale egi yagenda nga ti abajja kkupa kansa taliiko ddagala n'atamaliriza ddagala Dozi. Bwana mugamba tujja kumuwa empiso kumi. Soko omukube empiso nga buli nnaku satu ajja n'omukube empiso zibeera empiso mbeka. Dulibu li sabiti biri omukubeyo empiso emu. Ninafuna stopeji. N'agamba nalirabye nga lirina effect nene kuki? Ku kansa. Kandi olw'okuba tuba tutawanira kati biri ate binaleka wano mu ddwaliro bali sudde ate ngabalala batandise okudevelopinga enve bamaze okubikaminga 12 years kyasakati gabono awona atali profesa ate atagira bwati era nono bateekako nokuteekako nti wano mubali abokufa sirimu naduliya bagobabyo buli gwojjanja bagoba bali basindise nti agenze ngate yalama naye ne batamanya nti obulwadde bwa sirimu na ne njuku bifaanagana. Bifaanagana symptoms. Bifaanagana symptoms. Ekiri kiku immuninga. Ate kino kikuvunza buvunza n'okwonoona. Nesooka nsiriikirira. Nenga nti kamalokola emirimu gya gavumenti. Sisitimu ndyoke njiddire. Nyinga mutwe mweri. Nze nandi kusabye ojidde osobole okutasaga na Uganda Hajj. Kaakati nabadde nkyali awo. Nebyo ne balangirira. COVID X. Ono Wahabu. Wahabu. Nekimala nti yes. Oyaze. Kaakati. Bendagezo okitunuulira omwana yali badde wano. Era betwaliko emabega eri. Nakandi okimanyi nti kuliko abasajja balinga bana kubanga bino byakiyase ne bakola eddagala ne batwalewo omukulu omu ate akolaga n'ebyeddagala naga nti kangende ne batwalewa pulezidenti naye namulaga enkozesa ne bakolaga agenda okulaba nga lirina effect nnene ku bulwadde obwo n'amuwaka amuwadde akawera bagende bazaalukusa eddagala eryo mu bungi ate ono gye yava teyaddayo kuba nabamuleetera okumwebuuzaako kaakati bwe bulamu bw'abantu betulina muyivu so nga eddagala eryo kyonna kikumanya bwereere ojja kufuna obuwumbi n'obuwumbi trillion and trillions of money ebikubikwata ku bujjanjabi bw'omuntu aje sikutegedde bulungi bakalikola ono yagende ba pulezidenti bwamala ofuna akantu teyaddayo ate no mbale teyadda tibali ebyemulugunya kale bwe babuuza
abasajja babwe bweru bajja ne babuuza president timwe jjaja bamutyanga temuina drug supply nanga agenda buze Dr. Bata ti ye manya badukanye kitongole ekyo bwatuko batnaga mutya twaino musawu wa fe naduli ti ye yatuwe dagala lino nenga alijja mu miti Tiye, tiye, gumba mwebu uzako. Kati mtutu ukagana, nipo tuita, tugende mbulaga hako. Nitula mchikolo uraba, abano nyeleza kubia sirini. Kakati, mzinagenda na kachupa kangenga, kamiru uzaga. Kabe langa, kabe langa mkororo kwenye, baka kari kororo kwenye, bambu imiriza. Nimugamba ati ndi mbuuzaako mukamera eri nomulabe ingredients nze ndima nze ndi ekolera naye siina buma bulikolera buli kebera kugamba nti muno mulimu kino bwekiti kino bwekiti kino kubanga emiti bwe gyegatta waliwo egibulira mu gyennaagyo n'egyo egisigalawo kyoyinza okuzuula kubanga mu mmere bw'oteekamu ebijanjaalo n'oteekamu ebinyeebwa n'oteekamu obunzaali mulimu ekifa nekigwera muli mpola ate gw'omunnyo nagwo ne guyitamu ne guteekamu buli ngeri yonna gwo guyitamu oho tiye kakati oli n'agamba nti njagala ombuulire otema bikoola mirandira bibajjo bimuli era byenkana bitya nimugamba ati owange wano ntabula ebika 37 byonna mbikuwandikira sisimu naba sigikuguziza mulira haji ngayagala omuwa ekintu kyo kyonna nga kyonna nimugamba usituka kaka naawe mbuulira benzijano gula empeke ya septrin kale mmenyera geta muteka mukino teka mukino ayinza okuteka kuno ku lebo za kuteriddemu ngate size zirimu nakubuza bobo yagala okumanya dabira kubakola eddagala ly'obutwa bw'emmese kubanga etteeka terikkiriza kwagala kutta bitonde kubimalawo kalitya ojitta kakati bwatuuka wano nga akola akatuwa akagira ki akatta emmese naye bw'aba akuwandiikiddeko akuwandiikirako ekitaakole ng'akolaga ingredients ezimu bwogezaako bitabula emmese zigejja bugezi tewawulira kuba nga pulezidenti ayomba kimuleeta eddagala ly'enkwa bwe tufuuyira enkwa nyogera okukananga enkwa ku nte eyagala kwenkana kibo mamulijja oddawa haji basa nti singa temuli bangu enyo bw'okola akantuko olina okwerekerayo kakantu kiki era nali nagalagana kugula na apartment yange ngigule nga toyinza kufomulayo tokisobola gikozesa naye olwokuba nasooka ne nkomererao ne ngamba kansooka embisiriikire mbiwa amazzi naye kakati abantu giba developers ne bagenda nga bavaayo and then you can come again watumanyi baabo bwe balwanyisa Dr. Sali oba simanyi wali okyali muto byali bitya yavumbula empeke capsules nazikola naye nga zongera zongera omubiri amaanyi mubiri busidizibwa mubiri obukola amaanyi tebamutta kakati abo abakutta ba mirundi egi gavumenti ye eyinza okulyamu olukwe gavumenti ezebweru zikulyamu olukwe kubanga kati nga okola oga nti nvumula siriimu aba batadde sente zaabwe mu siriimu obamazeeko akatale the best way is to die Uganda kati tulaba nti bwegaliba nange navumbudde nti bajja kuba mu ngalo
waluwa wakulukusa amaziga. Nduga sibi yangu ha. Ah, sibi yangu. Kani noroche noyo, oyoyani, COVID-X. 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 Ne, ilula baba mjiyo. Tula baba, aba World Health Organization, World Health Organization. Baga mjata kare, babayo Uganda, bako zomu bingi, nangati banama na kulika kaza na diwa gundi. Adewa, unewa gamba, tidiwonya, tetundaba kulangiri na tidiwonya. Dita. Speed ya akawuka kanoje kali kwandika kutirako yes. Kakuzibe mimiro kakuzibe nyido kayono nakasiba maugwe respiratory system nefa chichuka bobango ochaliwe bila bijja kweyongera ko ngabutugera tubumbura neno remedy gobwaga ati ongemia bomvu mudde ongemia noyongera body system. Mbeni kwa yungena mu immunity. Eneru wanyi saka wuka kada akajia. Haji. Tuandi kusavye. Fenga muna sansi kutu ina kutu manyi niti haji doktor. Yadamu abamu abasingobu nyo wadete bashitegele. Waku manyi nga muna vya abufuzi. Yes. Tuandi kusavye. Nemu COVID yono. Haji ove yote tenkanyi chote tenkanyi. Na hali njia kumbaro kufuna kasente. Nemu nage. Nasigala beya. Nali badenzi na yone nguru hivyo mbibi vikole hivyo sengeja. Nanga ato kudira kukomela umbole hivyo guno uguli imiri deo. Ni hivyo liye ntaro za hivyo ya. Ni hivyo midoja sigara wejiri. Nile na kazi ya kono kuwa eka zinkage. Ntusaidi zena kasike yunganzi. Wawa na haba bota na haba kuzibe dagala hivyo. Bagendi basimbe dagala. Ni na ye. Echo. Nga chachivu dewala. Hivyo na wabobo mikoze. Tuiza kubala sente zongenda kubijamu. Inache juki la Bishop wafono yafa, Dr. Lwanga, waluwa mgenye ya mchari, na nende yali amutwala kukerezia ye ngoma, mailo kago kuveruwelo, kugende ngoma. Neyo haba tu sembitundwevi mbakatevi hawachata wa nene, na gani soko imirile. Tiyeni. Nga muri bagagga. Bono bonna bonna ebyo nemi tiyotunulira bugagga bwerere. Nti butya. Buli muti oguli awo. Dagala. Tutumanye how much money do you have? Ni olukuba yali mukwano gwange. Ate nga nanga manyi nti nzijanjaba. Azibira ku kigambo ekyo. Naye kwe njagala okugira. Nti ku mitingi egyo. Joto njia kutema jima lao. Nechino na chitu inyo kusoko kukola. Kwe kongero kujisimba. Eje jina wikati jinzo kugwao. Nyo kutulilo kuraba. Eje jinja ke mirandila. Na joku kuraba jitu inzo kujikola kuti. Wakile minandila tujireke. Eje na anuna ambazi. Kupanga putulake na anga tujisima. Nye minandila loji kukulayu. Atoku mutiku inzo kufira dala. Nukuna. Kale nunuru echono. Bano. Nse edwaliro edwaliro na najjanjaba nga ngabire enkambi eddagala lyali lyabwerere museyi wuyo wali tafanga aganti yasasula yombeka era nga toyogedde oyitayinza kumanya nti Haji musawo hali kakati obutabwa bwakomeno ne bugenda mu nsiko bwavaayo ate ne tupala n'ebirala wakikomye eri. Ina soka kagaba. Nima jogede kusonga ye miti. Mabega kao. Wali ya katambi ya kaze katambula ku social media. Anti wali ya chivirechi mwate government ya galo kuwa yuwa simbewe wikaju. Wakoli sukari. Oyo muraru. Bugoma forest ya. Mkugambie. Oya. Omanyaba antumagezi. Inzo kuzula onga wansi waliweche obugage chelala. Gwenaja akura gacha kunguru. Bulira Haji. Ni. Waliwo goldi, waliwo minilo gundi, waliwo gundi, waliwo gundi. Haji ya mwishadebe wuta nti kuchibira. Ne sukari kumiabia sukari vya tulina. Ati gamba ati wanebika jibu soko bika jina kukubo. Vijitiri fumizibu tabina na abiguli. Oya batu za jina kubo ongo. Katiba gala kusanya uki mida chiri. Chisi kucha inaji ya zonde. Basimbeo gundi, sugar plantation. Chisi echo, echo cha kuabika. Tualinga tucha azanyanga tulibana. Chichichi tuwako langa. Nga makonko magolila banga jila vika bubine. Iti di nabu sagwa.
Tetina kabye yo muntu. Ngatuli imbira wa koko mesiriki lila kwa biko lusaba. Koko mesiriki. Tutukoza emperi mtulizo. Ogita dekari. Ngatuna ditari kwa kunyenyo mtwe. Dinyenyo mtwe. Dinyenyo mtwe. Hui. Bekiku kwata. Ngoga ntiente yange iyo. Kati na kati na wo. Mbatu korebio. Wekwa sa sukari. Obahanga sukari. Ngebi kajyo nze bilaba ati bamishomba babijeyo gendo bile tawane nakazi wali chuma nemugaro kagamaro gamaro kadwa kubanga zisirina sente nali badde sisimba nzimba buzimbye chumba gagadde nepita abaire ebikajyo nti mulete wano abali ababisimba ne badda mu amanyi agafune sente ne babira bebezawo eno temechi biro simbe bikajyo ngate bibasimbero bibuze ka bigula obo ntegezaki Kugambe chihaji. Nafe tulaba birabe. Uya inashi akwese wansawo. Ere chivira tetuma nyimu kama ayambe buyambi na ye. Chochiri mulugendo. Haji government yekoze choku yamba bana Uganda kuchebi sali. Akali government yepeyo mbulamba lamba wayo. Etuzaba sawo. Yeba wala isensi. Yeba langi doku ziba jaku. Tibo suka kwe. Ku Essex za zwebusau ago tusegulire kuri haji era twaina ono musomo munsikeyo ogwa mobilization ngatu mobilizing abantu atera ngatubalaga tube educatinga egwanga wali likolede ki wali likozo otya kakati abo be bagenda nabana abali batusomesa ne bagagawala ebyo ne bifwa Before, can you know which minister of government, you are government, or your program are very on the strategy and can't wait? Kaka Chibabako, our by immediates, but a Girizaba so Okuva a Korea Okuva, what do you know to our young and Muchuba? Baba Jebu, you will take him, Baradi, but Jajava. Very soon. Haj, but it ever saw already. Being as you can be wanting nobody, nobody made books as soon. Kugamba, I don't go no more to Chicago. Obanga, Chicago, no gamma, go rock one, but never seen Nazi. No, dear, I'm called Rudium, which you call among them, I got a radio quarter government here. Do you give me sent a girl so soon? Trees of fear. Okay. Hajinga, Tomaliza program when. Ensonga y'oxygen malwaliro. Nawulidde baba wadde sente. Bongereza yalese sente. Ziwaddeyo bakole oxygen. Ebadde nga problem ery'obulamu bw'abantu. Kaakati kyekubira muzeeye simu noonya obulanga atunulire ekintu ekyo aleme kutulyamu lukwe. Bantu bafuate kufa kumfa ya cheyo nonero. Ngapoli sente yingira wano. Ebanga yingide mu kyoto ky'omuliro. Na bantu ze basolonza ku mulundi guli. Baga ati bama nchi chezako. Haji abantu bawayo sente. Haji mwa wayo sente. Baringa puli ila ndala. Ndala. Zako. Ati nero vide wano nga batagati yao ngeko ke ya galo kubika. Yosu zagira. Chato baziri luda wa. Oba zagira wezi. Yani ni tu wapi sato ma. Bana, nawe n'okyalina nti nawe omukulembeze abeera muzadde oba okyali muzadde ki ne Bayibuli gy'osoma bwekugamba nti ani mumwe addira nga omutabani we amusebye emmere n'amuwefunfugu naga taata njagala kulya kyennyaku kyanyanja n'omuleetera embukuulya esalambwa ng'oba okyali muzadde oba tokyali Kanuruchon, abantu abatudde mu government. Government eno government yaffe twagigula na musayi bendaba ku baana bange abalamu abaliwo n'abo abaana abaalugenderamu ne ntunulira ku bano ne nga tiina balisenga basajja bakulu nga bano naye ng'ate gwe ojjaokola ebyaziri bwongo ku musayi gwa bano tufukamire ku mabiivi ku bakolimira nakoola mizimu egyo givaeyo tebafa ngoloza bafa Maybe you're a job out. Maybe you're a wage.
tujiba kwa uorele wabajaga la kutuga kutuga jituga kone ya kumumu nyomba ya tulabe nga bana asanyuka teba sawa chisangira balike kutuza njila kubongo kutuga kwe gambo nebuza ono yono gotuwa labaruli gotuwa alina ye ubona jide mchifana nyechibu fana na yenga mulala ngoli ya faa oda hii kakati nange nizo kwe gamba tiyokana si ya batiza Yesu buli omuna akwata lili Yesu wabanga azibula bazibula maasi saidi ye gomba atenga Yokana saidi ye bulemeze wakati uye msaji alieri azibula maasi atambuza nabalima akora buatia wenye abe kuku ngaronda gurupu delegation mugeni mmubuze ye gugu tumalde tulindirira oba tulindirire mulala ani aba tumi tiyokana omutombo akabaka bwakatonda asinga Yokana ti ayambatiza yabuuza bino ti mugende mugambi mulabi nti abaziba maaso balaba abalwadde b'enkuku bawona abalema batamuzibwa simunyo kategedde nti ye naye ayina okukkiriza okutono asinga ani Yokana kubanga ye yananga yeye nyinyika mazi kubanga okubatiza si kwa Yesu kwani Kwa Yokana. Zero kubakuli wati, baba tizisa mwini nyali ya Yesu Kristo, ya batizani. Yokana, saba tizayo na umwe. Nae baba tiza mubatize. Baba tiza mubatize kubatiza kwani? Kwa Yokana. Haji nga tumaliza, lockdown ya Charlie solution yali COVID-19. Etia. Lockdown nini yo kusimaga na kuno. Wekuli ne ehivi muzeyi abavubuka bamuduse speed ne ayagala kubeeranga kipampagalu ku motoka tiwekaddiwa nga ebirala awayuli katoyo kyawo binza okunkumuka kugala okutuuka ekampalanga nepampagalu kuli kubanga munteekateeka ya muzeyi bwateekateeka olutalo bweyateekesa ekiseera bino Nene wafurumia programu nga ambisi dana totose green. Kakati atebi zimu yutadika kora. Anitadika kuno njeliza kubiziwe ebizushi. Kakati buwagami niti ngenda bawe eleza senti. Uomonyi mungu wa gatu ija kuwa wewa ti. Bari wadenga guli saskari. Tiyari asinako idea. Chibali soso kora. Neba natunudde kulukana nga abantu basoma ti wanukulika abantu lusanvu naye abaffe kulika amakumi ameka abi awonde mu abajewa bakama bapo abantu funga mwero sizi wezili toto ajja nazo ate tuzikozeseza sente zagenda ogabira abantu haja emitwalo 10 prime minister omupya gwe tulina honorable nabbanja zayogera bamwambise ekyambika mukazi watoyo gwe sawa abiri wanje ayinza okufukira ddala awo nuisance nga ni wabuli omuntu ayagala mulabako kasera babye nga batalabaga ate abantu emitwalo begeti ate bebati ate tuwaddeko batawuni bwe balutalutako batawuni boka ate nga lockdown eri wonna si mutawuni moka kano byalo byafatuleke tutayayire mbyalo mbalimba sibire mbibuga Niye fwe nemu mbanga mtu ga sewamu. Atolo segregate business na situation uwa. Anange. Haji. Muna Uganda akoza ati baba de wati. Sabi. Akati okusaba. Olia inzo chita anga mokare. De munafu kamila anga. Ne musaba. Ne meme muno mwoyo gumu. Nange nabela anga umu na mwe. Na ya nukulango kusaba kwa mwe. Yes, sir. Tusabi. Katonda agende eri omukulu w'eggwanga gw'aba asooka okulongoosa amuteekemu omwoyo omulungi ate era na bano abantu be abatunuulire kubanga yabeeronda tajjaga nti baba musibako bebaga nti wano wabaddewo akasiiramu nga hamu aleese sente naye ndabira ddala obufere nga si bwakuggwa muno abasaba nti ate sente ziteeka eno uli agati ekitongole kiba kituwanga ku lwabino kibateekamu olwabino abadduukirira kyekiruwa
abantu bavudde ku samusango ne mutuka ku saa 12 n'ekitundu ngenda mukyali ku nkaayana eyo ng'abataasoma haji minisitule ya disaster eyambirawa minisitule ya disaster yali watu bagiwadde ssente ebaayo omuzungu agamba man speaks kubanga yo tugiraba weri weri ne kalisawe eno okubereyo kwayo iye motoka namu babagati amakuta gaweddemu odayo nenga sinamu namu weri ne genda kuwali ku petrol station olese yakagalani uruka yo mchiyo ngotusa jolaga Neri ministry yitaka sente watu zijiwadde tuwali nerulinya simula watu la bahaji ba clients banange tusabiragane ne tufunye mwakati akatangala bwe tutegedde tinafwe nga bakadugala tusobola okwenonyeza eddagala kushika kirwadde kino ekikankanya ensi kasali bavumbudde siri akutunda bweru bali tukube endwadde ekendeere tuddemu tubeere abalamu ebirala tujja kubyongerako kubanga bwe tulalindirira erivu e China tulindirira erivu e Bungereza batufukamirizeko gwamanga kalinga kano ka remote ka TV bakuvugira kuli bebakutegeerera awo nange sikkiririzaawo mirawe mbaddenge n'okuviirayo ningamba ha kamaloko akadagala kana ate maloko kajanja bisako ku bantu ndyoke nkatwale ninga ate bala basoko okumbika ku mitimbagano gyammwe nende bikanga ate tebayongere munde sipidi mukadde kali ensi tubanga tuli ku bugubiri naye tujja kubeerawo banaka rich media wamu nabo abalika haji wali haji mulamu tafanga era nga tumusuubira okuvaayo atetenkanyizeyo kadagala k'ekirwadde kya COVID-19 kubanga abantu amazima bafa bana Uganda tu